okuva mu bitundu ebyenjawulo nate okwetoloola eggwanga erya Uganda webala okubeeranga nate okyekumidde ku mukutu okola kya muwendo nnyo gwe abeeranga ate butereevu ofollowinga olikinga osharinga n'ogattako n'okomentinga ngenda kubeera ng'ate ntandikirawo obulambalamba n'amawulire gaffe kubanga go munnange mukadde kano mayitirivu nange nyimiridde wano nate mu ggwanga erya Uganda okubanga ate nga kuwa obeerenga weeyongera okugota obuliro oluvannyuma lw'ebbanga eryekulungudde nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yaggalawo ekitongole ekikuuma ddembe mu ggwanga erya Uganda ekimanyikiddwa ng'ekya UN olunaku olwaleero avuddeyo munnange needifendinga ku bigambo ebibadde biyitiŋŋana anti olwo kiddiridde abantu bano abamerika okubeera ng'ate bamuduumira okubeera nga butereevu ajjayo amajege mu kibuga Mogadishu gye gaali gagenda okubeera ng'ate gakola omulimu ogw'ettendero ogw'omuwendo okubeera ng'ate gayambako UN ko n'ebitongole ebirala okuuma emirembe mu ggwanga erya Somalia. Ebyo nno nga bikyali awo kyo mu ggwanga erya Sudan wano munnange kyo kyeyongedde okubeera ng'ate kitabuka nga kino nno kireetedde Generali Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okubeera ng'ate butereevu yeteekateeka ng'era ateekateeka ejje erya UPDF okubeera ng'ate libeera ready for anything that may come up. Yonna agyompulirira gwe ali mu ggwanga erya America UK abali mu UAE abali ku lukalala lwa Africa muli bangi nnyo weewaawo nandiremererwa okubeera nga menyaamenya kinnoomu abakomenti nga balayikingako n'abasharinga ngenda kutandikirawo bunnambiro ate nga tetwerabidde nti ye omutabani Generali Kaine Rugaba avuddeyo bwatyo n'agamba nti nno eggwanga erya Uganda in particular ekibuga Kampala munnange kirekeddwa nnyo emabega ebibuga nga Nairobi ko ne Kigali nga kino nno abadde akivunaana kw'abo abantu abatayagala kulabika nti baleeta enkyukakyuka mu ggwanga erya Uganda era kubeera ng'ate ntandikirawo bulambalamba tweyongera okubeera ng'ate tumanya embeera nga bwetambula mu ggwanga lyaffe erya Uganda amawulire mayitirivu wabula nate njagala okubeera nga nkugamba nti gweyagala okweyongera okumanya ku bwino gwe naggambyeko owomwami amanyikiddwa nga Bugingo owa Kananiland tulokalire program nayo ngenda kubeera nga nate njikuleetera weeyongere okubeera nga ojota buliro ngenda kutandika bwe nti nate mu vidiyo yange olunaku olwaleero twekulungudde kati ennaku nga 45 okuva General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bweyaggalawo ekitongole ekya UN ekikuuma eddembe nate mu ggwanga erya Uganda bingi nnyo ebiddiridde oluvannyuma olunaku omwami olwo lwe yalangirira mu butongole nti munnange ekitebe ekyo akigaddewo ng'ebimu ku byo byebyokubeera nti eggwanga nga America lyalekera okubeera ng'ate limufandinga mu mirimu egimu oba emirala n'ekintu ekirala oboolyawo kye baamugyako kyekyokubeera nti ate bamuduumira amajege agali mu ggwanga erya Somalia gye gagenda okubeera ng'ate gakuuma eddembe gabeera nga butereevu gakomawo mu ggwanga erya Uganda mu budde bwe bumu era nga bwe mumanyi nti bw'ofeiringa financial ebingi nnyo ebiba bikyuka omwami ono kyeyoleka lwatu nti yali akulira akabinja era ye yali alidinga akabinja aka M23 ye yali akafandinga wabula oluvannyuma lw'okulemererwa nga ajibwako omukono abo abaali bamufugirira omwami ono mwawulira ebigambo ebyenjawulo ebyava mu bitundu byeyo mu DR Congo nga bigamba nti akabinja kano butereevu kagenda kuholtinga emirimu gye kaaliko era tekagenda kuddamu kubeera nga kakola obulumbaganyi bwonna ku ggwanga erya DR Congo wano nabagambira nti banywanyi bange ne baganda bange njagala tubeere ng'ate tukiteeka mu bwongo bwaffe obwa bulijjo kye tuyita common sense nti walibadde okwata ekkubo n'olima oluguudo okulaga omulabe nti munnange wano wennyimiridde njolekera gy'oli bw'atabanga gwe kennyini gwe mulabe eyeerumba eyo question gye nabalekera ku mulundi guli bwe nali njogera ku kabinja ka M23 nga mbagamba nti kano nno kakulemberwa omukulu General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu mbeera y'emu
nenchi relatinga kubigambo bya mutabani we Erabi yavayo nayogera timunanga kabinja ke M23 baganda baffe banyina fe era tatuina mulamwa gonna lwaki twali badde tulumba abantu bano lwaki twali badde tukola obulumbaganyi bonna ku baganda baffe ab'ekibinja ekya M23 buterevu mu kibuga Kampala wenyimiridde nate olunaku olwaleero okukikwatulira lunywe nti teri mulala yenna abadde afandinga kabinja kano era teri muntu yenna abadde afugirira kabinja kano okujjako General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa era nga bwe mwalaba ekibinja ekyamanyikirwa nga ekya LRA ekyapatikibwako erinnya lya Koni buterevu ekyali kitugomya abantu mu Northern Uganda nenge byaddala government y'omwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ye yali ekola omulimu guno tukatwale mpola nate tujja kubeera nga ate tukavunuka muberenga mutegeera gyendaga mu kadde kano njagala tugate ebintu bino wammanga nti bino byonna bibaddewo mu bbanga ettono erya wiiki emu oba bbiri olunaku olwaleero lwaki mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yali badde avayo ne defendinga era n'alaga obumalirivu bwe obw'okubeera nga buterevu ali ready okomyawo mu butongole ekitebe ekya UN ekirwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda bwe mba njogera ebintu bino olumu mwenyamu kubanga ndabira ddala nga gaba gamumyukidde ddala era ng'embeera yeeyongera okubeera ng'emwononekera ng'emubijjira anti munnange kashajja kampi okanyomera mitala wa mugga yali amanyi nti nno bino byonna byakola olunaku lumu terugenda kukya ate bimukyukire wabula mukadde kano nga bw'omanyi nti nno buli muntu yenna naddala ku lukalala olwa Africa mu leadership yeetaaga omukono gw'amawanga ago amanene okubeera ng'atega mukuumira into power mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nga bwe nagambye mabega kawo nti bwe yali akava mu ggwanga eri America yavayo nayogera ebigambo omwali nga bino wammanga America egwanye efe kubigikwatako fe nga Uganda twemalirira era tebagwanye kubeera ng'ate bayingira mu ngeri gye tutwalamu eggwanga lyaffe wanono we nkugambira nti munnange gwe ali eyo ng'oli munnankyukakyuka njja kugera oba njja kwogera abaganda kye bagamba nti kye wayagaliza kibuyaga alabika buterevu akikubye ennume y'ekigo mu mbeera yeemu omwana Kaine Rugaba ng'onono ye mutabani wa General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yavuddeyo n'alaga obutali bumativu ku nkulaakulana eganye okukolebwa ku mulembe gwa kitaawe nga bwe nvuddeyo mabega kawunga mbalaga embeera yonna eriwo good enough kijjidde mu budde bulungi nga n'akakubuulira akabinja akali ku kitebe ekya kananirandi mwegye muyita House of Prayer Ministry ekulemberwa omwami Haji Bujingo mbadde n'akakola video eyo good enough nti n'omutabani anyambyeko n'ayangu ya byembadde mbabuulira nti omwami ono Bujingo abadde amutembeeta naye nga waliwera amaanyi ag'enjawulo ngawo wennyini ku kitebe ekya Canaan Land we gava okubeera ng'ate galumba kitaawe General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kyova olaba ng'omwami ono yatuuka time n'alemerera otegeera ani amwataakinga y'engeri emu gy'afubye okulabika nti afreminga omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine n'ekibiina kya National Unity Platform okukifuula ekyabayeekera mu ggwanga erya Uganda with an intention okuleetera omuna Uganda okumulabanga omulembe gwa Idi Amin bwe gwali naye nga temwerabira nti ne mu myaka egy'olukumurenda kinaana mu etaano kinaana mu gumu mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu ngeri yeemu yali yeekolangako obuyeekera era nga bw'ajja mu ttuntu n'akugamba nti munnanga abaana abo bali bataano b'olina abavubuka mpaako babiri tugende banneegatteko tulabike nga tuleeta enkyukakyuka tukuba omulembe guno ogwobote kuveeko ate tulabike nga eggwanga Uganda likyuka
bwagananga yeke nyini bwebwaungeranga yajjanga nakutirayo babiri kubatano ate kumakya nakomawo nagamba nti olaba nakugambye ebikolwa byobote norwekyo mumbeera yemu ne mutabani we tekiniki yemu gyayagala okubeeranga nate amuteekako ng'ayita mu mwami amanyikiddwa nga Bugingo ku Kananilandi awo nno Makerere tulokalire nate ndukuviire ku ntoto munywanyi wange yonna gyompulirira njagala vidiyo ebere brief and short wabula kubanga bwe nkola vidiyo empanvu abamu kummwe temugimalayo kyovola bangenda bikola mu bitundutundu muberenga nate mweyongera okutegeera embeera nga bweri mukadde kano kenyini wikendo yenyini gye tukubye omugongo wabadde wamawulire gw'omwami amanyikiddwa nga Kayinda Otafiire mutabani we okubeera nga atafunira akabenje ku luguudo oluva Entebbe okudda e Kampala era wabaawo n'amawulire agaawulikika nti oluguudo olwo munnange lwaliko bbomu era lwali lwaggaddwawo olunaku lumu bbiri emabega wabula officially lwaguddwawo olunaku olwaleero emirimu gyeyongereyo okubeera nga nate gitambula ku luguudo olwo navaayo ne mbagamba nti ng'era bwe mwalaba mutabani wa Gilbert Bukenya bwatyo bwe yagenda nono mutabani w'Otafiire bwatyo bwe yali agenda oyitawo ng'omulongoose Katonda yamuyamba buyambi n'alabika nti amuwayo opportunity ng'era gye yawa Generali Katumba Wamala wabula ekyennaku nti ye Generali Katumba Wamala omwana we yafiirwa obulamu bwe omwoyo gwe Mukama Katonda yeyongera oguwa ekiwummulo ekyemirembe kubanga ye bino byonna munnange yali tabimanyiiko yali tamanyi ku mbeera eriwo yagendera mu muyega olunaku olwaleero gwali eyampulira njagala okubeera nga nkugamba nti embeera yeyongedde okwonoonekera mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa era kyekimu ku bimuviiriddeyo obutereevu okuvaayo n'avunama n'agonda anti ng'alaba amawaggali tegamuyamba oluvannyuma lw'omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine ebigambo bye yayogera wali ku kitebe kya NUP e Kamwokya n'agamba nti mugenda kutandika okulaba envumbo nga zigunjibwawo ku mwami ono Yoweri Kaguta Tibuhaburwa olw'ebikolwa bye n'ettemu eriyitiridde n'okutyoboola eddembe ly'obuntu ebiyitiridde mu ggwanga erya Uganda nga bino nno byeyolekerwa n'emu ebyo bye mulaba ebya bulijjo ng'okutwala abantu ba bulijjo mu General Court Martial okulabika nti bawera ennemba n'ebitategeerekeka ebibabijetekeddwako nga ne muganda waffe na guno gwaka Bobby Young akyaliyo baganda baffe ba Olivia Lutaya baganda baffe basanya bakyali n'olunaku olwaleero mu nkomyo nga bawera ennemba n'ebintu bye batamanyiiko mutwe na magulu wewawe gwanga lyaffe Uganda tweyongera oditeeka mikono gya Mukama Katonda naye temuyina kwerabira nti lubaale embeera nga n'embiro kw'otadde Katonda ayamba yeyambye eyo nayo njogera y'Abaganda n'olwekyo nga tukwatira awamu ng'era Abaganda bwe bagamba nti agali awamu ge galuma ennyama kijja tubeerera kyangu nnyo okulabika nti tukwakulako nakyemalira General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ku ntebe mweyewaŋŋamya oluvannyuma lw'akalulu akaaliwo nga 14 Januari ku ntandikwa y'omwaka 2021 akalulu kano akaawangulwa omukulu amanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Bobi Wine era nga mwalaba ebintu ebingi nnyo ebyenjawulo ebyaliwo ebitaaliwo before mu bululu obubadde nga bubeerawo ku mulundi guno byeyoleka lwatu era nebikulaga engeri gavumenti ya NRM gyekolamu obuvuyo okulabika nti beeyongera okwekuumiramu power n'okupromotinga kiri kye nabagamba bo kye baatuuma monake oba enfuga yaabwe ey'amatwale gye baagala nti omwana taata bw'avaako omwana yabaddako omwana bw'avaako omwana we oba omuntu yenna ali mu mulandira oba mu layini eryeyo abeere nga butereevu atwala ekifo ekyo ekyokulembera eggwanga bannayuganda njagala tubeere nga tukimanya nti newankubadde tulinganga abaty ennyo General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne gavumenti ye naye njagala obawo obukakafu nti ate atutya nnyo
nokira febwe tumutia nti yabuli lunaku olucha lwabala agama nti lero luwedde nayo olwenkya ngenda kulumalako ntya. Kyenkwe gairira muna Uganda munango nkolere kiri kimu nti obunyivu bwondaga wano ku media nkwe gairira obundagengo sharing obubaka buno buberenga ate buterevu butuuka ku buli muntu yenna yenna atanaba kubanga abufunako kopi oba oli awo kina atuyambako enjiri eno eyenkyuka kyuka okweyongera okubuna mu matu ga buli muntu kituyambeko okulabika nti eggwanga lyaffe tuli bulula okuva mu mikono gye ririmu ejja General Yoweri Kaguta Tibo Habulwa ne famire ye. Akakundi kano katono nnyo okira kubukadde bwaba na Uganda abayayanire enkyuka kyuka n'olwekyo agali awamu nga bwe nkugambye gegalume ennyama tukwatire wamu nga n'amawanga amalala bwe gatuyambako okulabika nti tulwanirira ekyaffe nannyini mufu yakwata ewawunya nga tetunnaba kutunuulira ggwanga lya Amerika oba UK oba wa kujja kutuyambako oba Kenya ffe kennyini twetunuulire omulimu gwe tukola gumala okulabika nti eggwanga lyaffe Uganda likyuka oba tegumala. Bw'oba owulira mu mutima gwo ng'omulimu gw'okola tegunnaba kubeera enough for the liberation of your country, then you should triple it olabikenga eggwanga lyo likyuka. Abatantegedde bulungi kiri mu mikono gyaffe enkyukakyuka yonna gye tuyoya ng'omukulu bwe yatugamba Bobi Wine eri mu mikono gyaffe tewali agenda gituleetera ku plate nti munnange enkyukakyuka gye muyayanira yiino era mugifune free of charge. Ate era enkyukakyuka egiramu ebintu bingi nnyo mubaamu obulumi mubaamu abafa mubaamu abatatuuka ku lunaku mulindwa ng'era baganda baffe ababadde nga bafa bafranka barita nabu Kenya badani kyeyune bamulongo kato baganda baffe abalala ab'enjawulo abafudde ababadde mu bifo eby'enjawulo nga naye baluubirira enkyukakyuka mu ggwanga lyabwe erya Uganda. Bwe batyo kye batubanja kiri kimu kulabika nti ogwo omulimu gwe baatandikako ne gukoma makati tulabika nti tugutwala ku nkomerero. Yeyo nno embeera eriwo olunaku olwaleero ŋŋenda kudda nate nkubuulire ebiva mu nkambi y'omwami Bugingo neyongera n'okuwa bwino weyongere otegeera lwaki omwami ono atembeeta nnyo kye tuyita MK Project ekutte akati mu ggwanga nate erya Uganda nga baagala okumenyawo ekibiina kya National Unity Platform ekikulemberwa omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Abanayuganda kye baateekako omukono era ne bawanika nti kye kirina okubatwala mu Uganda empya. Bino byonna bye mbagambye ebyabadde abalaata byabadde alaga abadde atulaga obutali bumativu eri enfuga ya kitaawe kuba mutegeera embeera eriwo nti 2026 ayagala kubeera nga naye alabikira ku ballot paper. Wabula njagala okubeera ng'ate mutema akakule nti 2026 ojja mufiiringa kubanga ng'abaganda bwe bagamba nti eyeyambudde takya nene lindirira ojja kubeera owulira omuliro ogw'abannayuganda abayayanira enkyukakyuka. Kanfundikirire wano programu yange eyakadde kano abankuumira erugabanyini byonna atakuumira mpeera nate abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo naye omujja okufuna kadata abongererewo ebirungi rufukunya tudiŋŋane nate mu vidiyo afeddako mubere bulungi mweraba. Omuntu yenna yenna alina information nate gyoyagala okubeera ng'oderivaringa oba okubeera ng'owayako naffe butereevu ojja kuba otukoonako ku namba ya fa oba onkoneko direct ku noti 75 79 18 48 enamba eyo kweri ku mikutu gyaffe ojja kubeera nga otukoonako otubeereko obwino gw'oba otuwa ow'enjawulo bw'obanga omuyina kabanga omuyinako obukakafu kubanga ku mukutu guno twagala nnyo okuleeta ebintu nga munnange biriko backup. Mubeera bulungi tuddiŋŋane nate mu vidiyo eddako mweraba temuva ku mukutu.